Kale mukutu gwa Kaifa Shujide broadcast ko tusinzira ogezako kubanga tukwasaganya ensonga ezenjawulo ne mukasera kanu tuba tuyingiddewo ogezako kubanga tutematema ensonga nga bwe zigezako kubanga zitambula mu ggwanga lya Uganda wamu ne world over. Bampita Kaifa straight out of Uganda to the world ogezako kubanga nkutemera ensonga ezenjawulo nga bwe zigezako kubanga zitambula wamu ne biba bigenze nga bituuka mu nsona ezenjawulo eza ggwanga lya Uganda n'okwetolola ensi yonna globally. Kale tusinzira wano we tusinzira era we mutulabira olunaku olwaliro ogezako nga tubaweereza mu studio zaffe eza Kaifa Shujide broadcast nenga nyongera okubebaza yonna gye muwangalira n'okubanga mwekumira ku mukutu nti kye mukola kyamaanyi nnyo ddala keepinga ng'ogenda maaso n'okubanga osubscribinga okulikinga wamu n'okubunyisa omukutu guno eyo yonna atagumanyi bagende mu maaso n'okubanga bongera okubanga bagumanya n'okubanga tugezako okutereza ebintu ebirala bingi nnyo nga ebyetoloola all over the world. Fenga tuwayo kubanga tukwasaganya nsonga ne mu kaseera kano tuba tuyingiddewo naye nga tugenda kubanga tukozesa eddakiika ntono nnyo ogezako kubanga twogera ku kukwatibwa kwa omu ku nnakinku wa opposition okumala emyaka 2 egiyise abadde agezako kubanga atigomya gavumenti ya President Yoweri Kaguta Museveni nga yagala okubanga anoonya obwenkanya obw'okumugamba ave ku ntebe y'eggwanga naye abeere nga akwatamu kubanga ebbanga lyafuze libadde ddene. Teweerabira omwami ono gwe twogerako bamuyita the retired Colonel Dr. Kizza Besigye era nga abadde omukulembeze w'ekibiina ekya Forum for Democratic Change okumalira ddala emyaka 20 egiyise nga bagezaako okubanga okubanga President Museveni alitayalinga ave ku ntebe bamufuganyiza ebbanga ddene era ebiseera ebisinga ebisenje ebizze biyitaawo nga bagamba nti akalulu ka President Museveni tekabadde nga fair abadde nga ajja abba obululu okugeza wamu n'akalulu kaali ka bbiri nalonda mwaka ki 2016 yali 2016 of course yali 2016 akalulu ako nakalimu bukwakku. That was my first do kulonda era akalulu ako nakalondera Nateete kuba je nali ntekedwa kubanga nondere Nateete awo abayitawo batya Nateete awo kukidda mu kigagga awo kukikalinawo Atayeke Nateete awo nyini awo nalondera ewali zone yaffe nengezako kubanga nkasitinga kalulu kange. Of course nempa Dr. Kano Kizza Besigye nempa omugezi Katolu Bwama nempa abefudisa abali abenjawulo awo kubanga twali tutikinga kifiiriza. So ne tulinda tulabe akalulu ako bakabala ng'omukulu Dr. Kizza Besigye awo nyini polling station yaffe yali awangudde obululu era nga akubidde waggulu nnyo nebugenda okukya ku makya nga akalulu kefudde. So yono omukulu gwe twogerako nti avuganyiza entebe y'obukulembeze okumala emyaka 20 miramba egiyise nga akwatida ekibiina ekya FDC bendera ng'omukulembeze waakyo naye nga teweerabira nti omukulu ono yalwanako ne omukulembeze w'eggwanga aliko omukulu Yoweri Kaguta Museveni wali eri mu mwaka ogwa 82 okujja okuliberatinga okuwamba eggwanga lya Uganda mu mwaka ogwa 86 baali bonna ng'era omukulu Dr. Kano Kizza Besigye ono ye yali medical doctor w'omukulu President Yoweri Kaguta Museveni era nga kigambibwa nti yali amujjanjaba mu nsiko kijja kitya omukulu Besigye okubanga agenda mu nsiko naye okubanga aliberatinga quick reminder nti yali omusajja ono yali medical practitioner oba yali doctor omukukutivu ng'agezaako okubanga ajjanjabwa naye ebyamukolebwako byali bingi ebiseera ebyali ebyobotaawo yatulugunyizibwa nnyo okuva wali eri yali abeerawa yali abeera embalala eyo kinneerabidde naye nga kigambibwa nti yatulugunyizibwa nnyo naye yafuna akawenda akadduka akagenda Kenya yasinziira Kenya okubanga yeegatta ku kabiina akaali aka NRA okugenda mu nsiko okubanga bayeekera n'okubanga bajjako nakyemalira eyaliko ebiseera ebyo n'okubanga bakomyawo enfuga eya demokulasiya mu ggwanga lya Uganda. Yoyono omukulu retired Dr. Kano Kizza Besigye bwengezaako okubanga nkunyonyola Warren Kifeefe kati no kigambibwa okuba nti yakwatiddwa mu ggwanga lya Kenya ebbanga eritali lyawalanye eririseekaawo era ndowooza situation yabadde yemu nga mu bbanga lyerimu lye bakwatiddemu Alien Skin n'omukulu we bamukwatidde nga bamujja mu ggwanga lya Kenya okumuzza mu Uganda ne bamukuba mu kooti martial okubanga yasaliddwa n'asindikibwa kwa limamra eruzira mu bbanga lye tutanaba kubanga tutegeera kubanga tebannaba kunyonyola actually awo sinaba kubanga mbimanya naye nga kino kifuddeyo
twalabyeko n'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga akutte ne leader of opposition bagenzeyo okubanga balambula omukulu Dr. Kano Kizza Besigye era abantu bangi bavuddeyo nnyo okugezaako okuvumirira ekikola ekyakoleddwa era abasinga banenyezza eggwanga erya Kenya ekintu ekyakoleddwa era nga bagamba tekikkirizibwa according to the international law Kenya okubanga muvaayo ne muwamba omuntu ate ne mubanga mumukwata ku nsonga ze mutalinaako matu na magulu ate ne mubanga mumukwasa eggwanga ng'omuyeekera. Kenya bakunenyeza kuba tekikkirizibwa kyovula nti n'ennyonyi bweraninga mu ggwanga erya Uganda kati nga boolaba President Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe bamuyoola ku nnyonyi bamulinda yasooka n'alemera ku nnyonyi nga tebasobola kubanga balinnya ennyonyi eyo gigendako kuba amateeka tebagakkiriza nontanti lwe bamulinda n'atuuka n'alinnya ku ttaka beppaba ne babanga bamuyoola okumutwala ku kigero ewezi nga olaba ebyatuukawo awo so kyebabadde bagezaako okuvumirira abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bakivumirira ne bagamba ekikola ekyakolebwa ku retired Dr. Kano Kizza Besigye bakivumirira kibi nnyo kiri against the law lwaki batiitiizi lwaki bawamba bingi ne byayogeddwa Basemujjunganda bavuddeyo ne boogera Bajoero Ssennyonyi bavuddeyo ne boogera omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'ayogera abantu ab'enjawulo all over Uganda naye ate kikwewuunyisa abantu bangi bavuddeyo ne bagezaako okubanga bacriticinga kino era nga Dr. Kano Kizza Besigye bamuyise rebel abantu abasinga nga bagamba naddala aba NUP abaana abekyukakyuka bawangalira ku mutimbagano awo nga bagamba ono Dr. Kano Kizza Besigye abadde azanyira ku bannayuganda ebbanga ddene ku mitwe nga yeefula nti avuganya mwami Museveni but in actual sense nga akolerwa mwami Museveni ebawa example ya mwami Bidandi Sali nti yavaayoko n'avuganya ku ntebe y'eggwanga Uganda ng'agamba ali against n'ebikolwa President Museveni byayagezaako okuba ng'akola ki ng'akola naye ate lutemya lwa liiso ng'akalulu kawedde bagenda okulaba ng'omukulu ate akutte kubo adda mu NRM ne bamanya nti kati ono yali avuddeyo okugezaako okuwuddiisa abantu olumala okuwuddiisa abantu bayiseewo ekyabwe kye baali bayisaawo ate bamale bakole ki bo baddemu bavuge ekyabwe nga bwe bagezaako okuba nga bakola ki nga bakivuga so the same thing kye bagamba retired Dr. Kano Kizza Besigye Warren Kifeefe nti abadde agezaako okukola ebbanga lino lyonna okugezaako okuba nga awuddiisa Bannayuganda naye nga mu bufunze oba mu njogera ennyangu abadde akolagana ne Nakyemalira mugezaako okuba nga batambuza propaganda waabwe owokulowooza nti abantu bagenda mu kalulu kali fair and free naye at the end of the day nga Dr. Kano Kizza Besigye akolera Museveni. Bino no bivumiriddwa abantu bangi nnyo abavuddeyo abentuukakyuka ku internet nga bwe nkugambye ne bamuyita omufere ne bamuyita rebo bamuyisa ebintu bingi era audio nyingi zafulumye by the way ezikwatagana ku Dr. Kano Kizza Besigye ngayogera ku Bobi Wine nga Bobi Wine tabadde serious mbwakozeeko ne Bobi Wine kino eyo nagiwuliddeko nga naye Bobi Wine he has not been serious. Simanyi oba omuntu okubeera serious Kano Kizza Besigye ayagala omuntu oyo akola atya excuse me twawulyako Dr. Kano Kizza Besigye mabegakawa gye buyise ng'ayogera ng'agamba nti emmundu tekyasobola kujjako Museveni oba akalulu kokka akalulu tekakyasobola kujjako Museveni pulaani zindowooza ze yalina ze yali agezaako okuba ng'agezaako okuteeka mu Bannayuganda ze pulaani ezaali ez'okuba ng'agenda okukola ki okuyeekera naye abaana bangi bavuddeyo ne bavumirira ekyo ne bagamba ku prime time gye waliko nga one of the greatest opposition leader wali olinda ky'okuba nga oteekawo embeera eyo n'okuba nga encouraginga Bannayuganda okuba nga tebagenda mu kalulu wabula bagende mu nsiko okuba nga bakola ki bayeekera gavumenti ya President Yoweri Kaguta Museveni. Njagala weewulireko ku ODN gwe wena atuwuliriza era agezaako okuba nga atulaba. You said you have the small arms, you have everything else. What would you want? Because we were looking at my conversations up until now is okay. We were looking to get small arms, drones, etc. Drones are useful, and I think that's why we are going to train those people on the drones. Like I've said, if we can have capacity to deal with the helicopter, that would be drones and basic anti-air. Yeah. The stuff's available, but it's just expensive, and it's drones are cheaper than anti-air. Far more cheaper. Far more cheaper. But the stuff is available. Yeah. And they can deal with the helicopter. Depending the range, depending, it's on the ground, but
I don't know When helicopters are vulnerable, because when they're hovering, they're easy to take out. Exactly. And if you know where they land, if you know where they take off, if you see them coming in, they're not moving that fast. They're very vulnerable to small arms fire. So, eyo yadisikanzigiddwako abantu bangi omwabadde ba Aptop Boss abetumanya abenkyukakyuka ba Afulandani, of course n'abalala bangi bawumalu kiseka bajogeddeko ebintu bingi nnyo. Mu audio eno kigambikibwa okubanga omukulu ono yali asaba buyambi obwokubanga agenda mu nsi kabeere nga ayeekera gavumenti yani ya Mwami Museveni. Mu bye yali asaba mwe mwali ebyokulwanyisa nga omuli helicopters, kubanga yagezaako okubanga banyonyola nga bagamba bino byo ebyokulwanyisa ebitono nti basobola okubanga babyafodinga n'okubanga baba nabyo. Naye the only thing they wanted to opt for was the helicopter. Omusajja n'amugamba nti it can easily nti oba helicopter isobola okubanga zimanyikibwa mangu dirwe isobola okutekinga off ne isobola okugenda ku ground, so isobola okubanga ekubibwa anytime any place anywhere. Okitegeera mucho kijja tugezaako okubanga tunyonyola nti omukulu ono yali agezaako okubanga agamba yeetaaga okubanga ayambibwako, yeetaaga okubanga akola ki nga bamu supportinga mu mbeera ez'enjawulo okubanga agenda mu mbeera ey'okubanga ayeekera eggwanga. Bino nno njagala kuteerako ku ddoboozi lya Aptop Boss wano ku bimu ku bye bagezezaako okubanga bannyonnyola. Njagala tugende mpola mujja kuntegeera mu kano akaseera nga Dr. Besigye ali ku peak mu opposition bamukolako buli fujjo ne bamukuba tiya gaasi abaaliwo abaabiraba mwabiraba ne bamuyisa mu mbeera esobola okufrustrating omuntu aba ne batuuka okugamba nti dokita tugambe tulagire tuumire otuwe ebyokulwanyisa tugende tulwane ate nga akaseera yali energetic okusinga kati kuba bamukola byonna aba ne batuuka okugamba nti omusajja nga ayina obulamu bulinga bwanfudu naye teyalagira. Lwaki teyalagira? Because he was a creation of Museveni. Ng'agaate kakati abantu mbagambe mundu mu kintu kyaffe nze ndi eno nkideeyadeeya mbalowooze senti wagenda kubaawo change naye nga tewakola ki nga tewali mu kaseera ng'akatika maso mufa mu ngalo ayingidde emyaka 7 essaawa eno bamuteeka mu kkomera audio zitandika okufuluma mbu apulaninga buyeekera asaba byakulwanyisa obusungu bwamulinnye kati ku 7 luli ng'akyali energetic ng'akyalimu oluvubukavubuka obusungu obwo yabutereka wabukuumye kati ng'akatika maze omuva mu ngalo nga bamaze okutegeera nti ekintu kyabwe kibagendako n'abazungu bamugambye Museveni bamugambye nti gwe ssebo ku baloti tokomawo ebibadde bigugulanya mutabani we ne ambassador mubadde mubiraba mutabani we yatweetinga n'aga nti tewaliwo civilian ejja kutekinga over nga taata wamaze okuva mu buyinza kati saawa eno nga bamaze okulaga nti abazungu bamaze okumulaga nti mukulu todda balaba ekintu kibafa mu ngalo tya kati katuleeta omulwanyi waffe ensi bw'owuliriza audio ya Aptop Boss eno kijagezaako okubanga ayogera ebimu ku byanasoose okubanyonyolawo nti omukulu Dr. Kizza Besigye nga we yabeera ku prime oba bwe yabeera nga ali ku prime time ye nga one of the great opposition leader. Bino byonna byagezaako okubanga ayagala okukola ku kaseera kano ng'ayingidde emyaka 7 byamulema okukola at that time ng'akyalina momentum eyali egezaako okubanga asobola obikola by then. Lwaki avaayo mu kaseera kano ng'ate amaze nakukwatibwa nti audio nazo ne zitandikwa okubanga zikola ki nga ziteebwa mu kaseera kano nti lwaki byonna ayagala tandika bikola kati after the existence of one of the greatest opposition leader currently known as Robert Kyagulanyi Ssentamu. Lwaki amala kubanga alaba omwana ali ku peak sawa zino nga yalubirwa okubanga agenda takinga obukulembeze obuddako oba yali mu ssuubi ly'Abannayuganda okubanga atekinga obukulembeze obuddako. Lwaki Besigye avaayo sawa zino bino n'ayagala okutandika mbu ayeekere eggwanga? Lwaki teyabikola mu kaseera kali? N'ekirala lwaki amala kukwatibwa audio bino nga simanya asaba obuyambi esimanya yeekere bitandika fulumayo essaawa zino? Omukulu Aptop Boss kyagezaako okugamba nti bino byonna bye balimu essaawa zino n'ebyokukwatibwa Dr. Kizza Besigye bali mu bubadi bwabwe. Bagezaako kuzanya politics kuna kuzanyira Bannayuganda ku mitwe, gezaako kuwevinga awe ekifaananyi ky'abantu ekyoba ekifaananyi n'omuntu ali mu mayindi z'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu nti focus yonna bagezeeko kugiteeka kwani
ku mukulu Dr. Kano Kizza Besigye nti nga one of the greatest opposition leader agezaako okulwanirira the true nkyukakyuka ey'eggwanga lyattu Uganda. Omukulu Aptop Boss ono byagezaako okubanga akunnyonnyola nga bwe tuwuliriza mu ka audio ke kano tugende mpola. Yakkirizaako yaba abeerawo abajiga bambayinza otugamba lwaki temuva ku Dr. Besigye nammwe ne mukola ebyammwe nedda tuyinza muvaako lwaki tetuli mu kulwanyisa mu M7 yekka tulwanyisa mu M7 system ye kuba yasobola okuvaawo asobola okukeera enkya n'atakeesa system ye ebadde etubonyaabonya nesigala ng'ekola ki ng'esigaddewo ng'ekyatambula kati buli gwe tulaba yenna ng'ayagala kubbulukukira bamupositioninga ajje asigale ng'atambuza system eyo awo tetuyinza kwebakira abantu tuba tulina okuvaayo netubaga nti awo waliwo ekiwunya awo kiikyo kiwunyiraawo naye basajja mmwe audio nkakasa abantu abasinga mwaziwulidde abatanaziwulira kamba. So mu bino kikyagezaako okuba ng'ategeeza agamba tebakoma kuwevinga off bano bonna babadde bazanyira ku bannayuganda emitwe kubanga they have a true generation leader known as Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula baagala bawevinge out na buli omu abadde ayina enzikiriza mu kye bayita mu sevenizimu. Omanyi waliwo omuntu abaawo kati nga bolaba nti Bobi Wine babadde n'ekibiina essaawa zino tosobola kukyusa muntu yakeera ku makya n'ayingira struggle n'aba bunyaawonyezebwa n'akolebwa bonna byonna ebyemukoleddwako ate n'okera ku makya n'omugamba nti va mu Robert Kyagulanyi Ssentamu yakozesa kino akozesa kino nakiri akozesa kino nakiri oyo tosobola. So kati yensonga lwaki Aptop Boss bagezaako okubanga baagala kuwevinga awe na buli omu ayina enzikiriza eyo nti enkyukakyuka tesobola kubanga ekola ki ejja mu Uganda era n'abalemeddwa okubanga bagaana eyali badde transition ya rule of law okubanga ejja mu ggwanga lyattu Uganda. Omayisa bona Oluganda luzibu ekisinga okuneewunyisa ebintu bisobola okulema okwogera mu lulimi lwabwe kyokka n'oyogera mu lulimi olugwire. Anyway embeera bwetu bwekyagezaako okubanga etambula wakati awo. So bano balina okukkiriza okugamba nti Maakyaza omukulembeze waabwe yakyalinamu okukkiriza mu Dr. Kano Kizza Besigye n'ate bo okukkiriza balina engeri gye balamu ebintu byabwe ku mbeera ez'enjawulo nga basinziira ku audio za Kano Dr. Kizza Besigye ezifulumye era nga buli omu agezaako okubanga azikutaputira mu mbeera ez'enjawulo. Bakugamba Kano Dr. Kizza Besigye abadde nga alya mu lulimi lw'oluzise ekisookera ddala nti yalya mu bannayuganda olukwe baluyita lukwe yalya mu bannayuganda olukwe atya nti abadde yeefula nti is one of the generation leader oba one of the great opposition leader naye ng'ate alina enkolagana ne Mwami Museveni. Kyesimanyi kuba kyesirinaako mutwe na magulu kubanga abantu bintu bisoboka abantu babadde nga bakyuka wano enkya n'eggulu olina omulaba nga abadde mukkiriza mukolo gw'abantu ne bukera ku makya nga ye ebifa ku bantu takyagala kumanya ba MP bangi mubalabye mubalonze mubataddeyo. So abanakyukakyuka bano bo kye bagezezaako okubanga bakuba n'ogezaako okubanga bateeka wansi era bo bagambye tebagenda kuttira muntu ku liiso. Retired Dr. Kizza Besigye is a mole abaddewo ebbanga eddene nga takola ki nga tagezaako kusavinga abantu wabula ng'asavinga for the interest of the nakyemalira kubanga bagamba mbulya gw'oyita naye nkubulira empisa ye oli yalwana naye babeera naye yatulugunyizibwa mu mbeera yaliwo ey'enjawulo buli kimu yakiraba. So don't think nti asobola okukera ku makya n'ava mu kyaliwe ate nga yeyamujjanjabanga mu nsiko. Bannankyukakyuka abasinga kye basinze okuba nga basimbako essira era bye basinze okuddira okuba nga bagamba tebagenda kukkiriza bikolwa bya mwami oyo na biki byagezaako okuba nga aplantinga in. Kano audios ezafulumye katusuubire omukulu oyo baleme ate kubanga bamusiba gwa treason abeere ng'agenda mu nkomyo ebbanga lyo nerisigaddidde ery'obulamu kubanga kisoboka kubanga bw'ogezaako okubanga obujulizi bufuddeyo ng'okiraga obadde oyagala kuyeekera ggwanga kitegeeza oba olidde mu nsi y'olukwe oba ogenda ku musango gwa treason. Katumusabire Dr. Kizza Besigye n'abeere ng'afuluma oba aveeyo awozesebwe ku misango egigambibwa okubanga ayazizza obanga gye yakoze gye bamuvunaana asalire oba kusavinga asavingi bw'aba nga tegumusinga afulumedde ebweru ate beetegekere okulonda okujja 2026. So olw'embeera y'obudde mutusaasire naye nga tubeebaza mwenna okuba nga gye muwangalira. So mubiwulidde byonna ebituuka mu ggwanga lyattu Uganda ne Retired Dr. Kizza Besigye biki byaliko n'aba FDC tubasabira naye baba ekyali FDC oba kubanga erina FDC simanya erina halo kwegamba ebyo byonna biri awo mubitunuulira naye nga we byatuuka kati opposition side ya Uganda yafuuka ya mpanvu gemu. Oli bw'alaba nga ekibiina kizza ekyamaanyi instead of bonna ogezaako okukwatira wamu mpozi tubadde tusiibula
kala akatalekeka instead of bonna okugezako okukwatira wamu nti esaawa zino Bobi Wine yalina kati yagala gana akkiriza lekayo gowe no opposition ayeeyo yagala gana akkiriza lekayo ekibiina kya NUP kyekirina kati is the second to none. Mwali badde mwekwatira wamu regardless of ebibiina byomufubutuka wamu ne mugamba nti kale fenna twagala enkyukakyuka kuba I believe buli ali ku opposition yagala nkyukakyuka ne mugamba kati fenna FDC akina simanya halo akina simanya UPC akina bichi naye UPC sikakasa kuba nawulya baga balina omukago ne NRM kitegeeza bali ku kibiina ekifuga naye I'm talking about buli muntu nga obadde olyawo ngoyagala kulwanirira nkyukakyuka kulaba ku government mpya mwena mwali badde musimba emabega w'ekibiina ekina majority essaawa zino and that is the NUP ne mugezaako kubanga mulwana muyingize omukulembeze bati Kyagulanyi Ssentamu mu ntebe ate kati awo tulabe ebinaddako oba n'ebinaddirira oba olyawo naye nga n'Olivia Lutaya twamulabye baavuddeyo abaatadde endowooza babadde 19 bagambye basatu babataledde ku bail wandowooza abalala bafulumye kati bweru bali banaye babatadde kati bali bweru bali abutala tubakulisayo mwenna mukomera mwenna basavinze emyaka ena egitaliko misango gye mubanga mwakolebwa ate tusaba gavumenti eberenga etunula ne mubasigadde bonna abatalina bye bakola baberenga nabo babeebwa justice baberenga bafuluma balabe ku bantu baabwe. So welcome you back Comrade Olivia Lutaya bwebale nnyo webalire ddala twamulabyeko ng'agenza okulaba omukulembeze abantu bangi bayombye simaya bamukedde muteeka mu kamera simaya kati kamera egenda mukolera ki baali badde bamuyamba bwomanyi kyo bakamera ezavuddeko bagenda kugamba nti bamuwadde obuyambi bwe buti ne bwe buti ate I had mbu abatwalizibwa kyankwanzi gezaako okubanga babasomesa bagiyita batya patriotism I believe but good enough bali bweru bwe baana abalabye omusana bagulabe buli omu gyali naye nga tetwagaliza muntu okukomera buli yasibibwa for nothing tudemandinga abeerenga ateebwa mu bulungi ewatali yadde kubanga abakiminya. So olw'embeera yakade sigala kubanga sukawo wano masigadde nze Kaifash Uganda straight out DXB Uganda tukiwawodi bwentyo bwendabisa olunaku olwaliro naye nga mbebaza okubanga mwekuumira ku mukutu guno mugende maaso n'okubanga musubscribing okulikinga wamu n'okubunyisa omukutu guno eyo yonna atagumanyi mubeerenga bagenda mu maaso n'okubanga bamanya yes binyo byetugenda okubanga twongera okubanga tubaweereza yes wadde olwakadde lumu tulwawo kubanga tuteekayo naye tuba tutaddeyo tuba tubasaba mugezeeko okulikinga n'okusharinga wamu n'okukikuwawo obudde n'okufunamu ekyokuyiga mu biki bye tuba twogera. So sigenda kubanga nsukawo olunaku olwaliro akumaata kumira mpeera mbaagala nnyo we sign out.